نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يقول الله عز وجل: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. Amatenda majuvu gawashitibu Allah subhanahu wa ta'ala. Zaku sari ya kuwechitibu wa Nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Unakura lilo sande Nakuzo mwezi ziri habiri munya. Watugenda mukalenda yoru warabu nakuzo mwezi ziri abiri munya omwezi gwa Dhulqaada. Tutegeeza wabula ennaku nga mukaaga okubeera nga tuyingira Dhulhijja. Tugenda mu kalenda eno ey'ekizungu, ennaku z'omwezi leero ziri nnya, ziri nnya we baserabidde. Omwezi gwa July omwaka bbiri abiri mugumu. Omwezi gwa Hijiri essaawa yonna tugenda kugumalako, era tugenda yingira mu nnaku ekkumi ezisooka mu mwezi ogwa Dhulhajji, ezisaanidde okubeera nga tuzeetegekera kubanga zirimu olunaku olukulu, olunaku lwa Yaumul Arafa, nga maadhalika ate mulimu na Idi al-Adha, Idi ey'okubeera nga tusala ebisolo. Tuyina okubeera nga tuzeetegekera. Beera nenni ey'okubeera ng'osiiba ezo ennaku ekkumi, afazaaliku we ziba zigaanye, olunaku olwa Yaumul Arafa, olunaku olw'omwenda terugaana, kubanga ate lwo luliko ebirungi kamaalan, nti omwanadamu walusiiba Allah subhanahu wataala amusonyiwa amazambi ga myaka ng'ebiri. Kati muganda wange ali eyo andaba, fuba nnyo okulaba ng'otaaba kalenda eno ey'obusiraamu osobole okutegeera ki ekigenda mu maaso. Eyo nga nvuddeyo, baganda bange ab'ebitiibwa, nga tetunnagenda ku musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero, mbadde njagala nkoone ku bintu bitaano ebitagulwa ssente. Ebintu bitaano nga teweetaagisa ssente kuba nabyo, era omuntu ne waba ne ssente atya nga ye kennyini tabiina, abanga ataziina ssente, kubanga actually biyinza okubanga ebyo ebifuga ne ssente z'omuntu zaba ayina. Ate era njagala tukimanye nti bino ebintu ebitaano newooba ne ssente otya, toyina dduuka gy'ogenda kubisanga obigule. Awalan, ekisookera ddala nga bwe buwangaazi. Omuntu newooba ne ssente ezenkana zitya, tosobola kugula buwangaazi, era tolabangayo muntu agula buwangaazi, la
Ekyokubiri, n'oba ne ssente otya tosobola kugula mpisa. Empisa tebazigula ssente. Era ne wookola ssente otya nga tolina mpisa. Oba ne wooba mbuno obulamu bw'ensi ng'olina ssente tosobola kugenda mu dduuka n'ogula mpisa. Salisan ekyokusatu nga ge magezi. Tewali dduuka litunda magezi. Era n'owona agenda mu dduuka ki n'ogamba njagala kunguzaayo amagezi bakwewuunya. Teriri nayo. Rabian ekyokuna nga z'ensonyi. Ensonyi tebazigula na ssente. N'ekisembayo nga bwe bwesigwa. Omuntu ebyo ebitaano bye njogeddeko. Omuntu ne woba ne ssente ezenkana zitya, n'obeera mu buno obulamu bw'ensi tosobola kubigula na ssente. Ngambye ekisookera ddala bubadde obuwangaazi. Ekyokubiri ne ŋŋamba empisa. Ekyokusatu ne ŋŋamba amagezi. Ekyokuna ne ŋŋamba ensonyi. N'ekyokutaano ne ŋŋamba obwesigwa. Ebyo bintu bitaano tosobola bigula na ssente. Gwe kennyini osobola n'okubeera ng'obitunulamuuko. N'olaba nti mazima ddala nnina ssente naye wa gye nsobola okugenda ne ngula amagezi. La, amagezi tebagagula. Ensonyi tebazigula. Wali olabyeko omuntu n'agamba ngenze kugula nsonyi? Oba toziyina ensonyi oba toziyina. Obuwangaazi. Asobola okugenda mu dduuka n'agamba njagala kugula buwangaazi. Ndaba obuwangaazi bwange bukendedde bannyongereyoko emyaka nga 5. Tewali. Nti omuntu oba ne ssente otya kati saa zino baziika abantu. Nga bamuziika ng'abadde ne ssente n'essaawa zino nga tebimugasa. Nga tebimugasa n'olwekyo bannange mikwano gyange njagala tukimanye nti ebyo ebintu ne woba ne ssente otya tolina gy'ogenda kubisanga. Nga tugenda ku musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Tuli mu kaseera ke tumanyi nti Allah akaseera nti abantu bayitiridde okufa. Go ge mazima. Abantu bafa mu nfa gye twayaliise eya baghtatan. Kye tuyinza ogiyita mu Luganda ekibwatukira. Nti leero omuntu aba mulamu enkya n'afa. Ennaku zino omuntu w'alwala naku ntono nnyo baba bamaze n'okubeera nga bamubika nti gundi afudde. Abantu abamaanyi saawa zino Allah subhanahu wa ta'ala abatwala. Era Allah zinga abatwala. Wotunuulira omwaka guno eno bukyanga gutandika. Nga watudde wansi n'otandika okubala bameka Allah be yaakatwala. Oba oli awo gwe b'omanyi. Nze nkakasa bawera. Naye nze njagala nkutegeeze nti abantu bonna Allah subhanahu wa ta'ala bazze atwala. Weba okubatwala kwabwe Allah subhanahu wa ta'ala kwe yabatwala. We baba tebaakola tauba kwegayya Allah kubasonyiwa bye badde bakola. Bali mu khusurana mubiina. We baba nga tebeegayya Allah subhanahu wa ta'ala kubasonyiwa bali mu khusurana mubiina. Era gwe musomo gwaffe ogwaleero. Gwe njagala okubeera nga mbategeeza nti bannange twenenye. Tuenenye mu kaseera kaneeno twegayye Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atusonyiwa. Kubanga fa innal maut qad ya'ti baghtatan. Ku bigambo Luqman byabeera nga abuuliya ne mutabani we yamugamba nti okufa kujja kibwatukira. Kati gwe wenna ali waneeno ampuliriza. Njagala mbeere nga nkutegeeza nti okufa kugenda kutuukako mu mbeera n'egy'otasuubira.
Naye omuntu atamanyi bwankya nga bwe bugenda kubeera alina okubeera nga akola isti'dad, kye twayiisenga okwetegeka. Omuntu yenna yenna bwe yeetegeka aba yeesiimye. Essaawa zino bwe bakusuulako olugendo nti nno ogenda Saudi oba oddayo wammwe waka Uganda, oba teweetegese nga bakikusuddeko busuuzi, oba teweetegese nti newaalibadde nti olina akagoye k'oyagala okugula mu nsi gy'olimu nga tonnadda Uganda, nti mbadde Saudi njagala kugulayoko ku makanzu oba Dubai oba ensi yonna gye ndimu, nti njagala kugendako nkoleye shopping abantu bange, we bajja ne bakusuulako obusuuzi olugendo nti leero Sofia Ahmada oddeyo wammwe waka, oba ne bagamba nti leero tukutwala bweru. Amazima matuufu oba teweetegese. Era mu kubeera nga teweetegese bingi nnyo by'ojja okubeera nga weerabira, by'otagenda kubeera nga opakira kubeera nga ogenda nabyo. Nti na kuno okufa njagala tukimanye nti buli kanaku olina okubeera ng'okwetegekera, obutafuna challenge ya kubeera ng'obaako ne kyonna kyonna kyoleka. Kubanga onaabanga obadde nga teweetegese, okufa kugenda kusanga nga tonneegeya Allah kubeera ng'akusonyiwa. Ate mu kubanga tonneegeya Allah kubeera ng'akusonyiwa, kitegeeza obadde tonneetegeka. Ke kaseera kano bannange, baganda bange, basiraamu bannange, gwe wenna ayina mukwano gwo mujjukize nti weenenye. Okwenenya kuneeno tolina kutta lunaku lumu, buli kanaku olina kubeera ng'oli mu istighfar, ng'oli mu kwenenya, nga weegeya Allah subhanahu wataala okubeera ng'akusonyiwa. Olugendo luli olw'okufa luleme kukusanga nga teweetegese, kubanga olwo olugendo kasita lukusanga nga teweetegese, kasita lukusanga nga teweetegese, mazima ddala ogenda kubeera mu khusurana mubiina, olusiraana semasiraana. Twetegeke tukimanye nti nno fa innal maut qad yati baghtatan, okufa kugenda kujja kibwatukira. Leero nze akiramu kimala mu ndaba ndi mulamu, naye essaawa yonna mujja kundaba nga nze embuyaga ezikunta. Hatta naawe ampuliriza nti alyawmu anta fi dunya, olwaleero oli ku nsi, naye ate nkya kisobokera ddala okubeera nga tokyali mu nsi. Naye weebuuze, okubanga toli mu nsi kiki ky'ogenda okugenda nakyo? Y'ensonga lwaki ne Allah subhanahu wataala yatugamba nnyo tubeere nga twenenya. Mu kwenenya nga okwenenya tekugenda kutaasa kuyingira muliro kyokka, na kubeera nga kukutaasa kabbulu, wabula kugenda kukuleetera ne mu dduniya okubeera ng'otebenkera. Kubanga kathiru minna mu dduniya tetuli batebenkevu, bangi nnyo muffe mu dduniya nga tetuli batebenkevu. Ng'owangeya mu bulamu bwa bizibu, mabanja, buli kaseera kubeera ng'ebizibu tebigwa ku ggwe, na kubeera nga bakusiba. Eriyo omuntu nga buli kanaku atambula, buli kanaku ng'atambula, naye nga yaakhe kafiyu nga temukwatanga nako, naye ng'atambula n'ekiro mu budde bwa kafiyu. Ne tuli mu bulamu obufaanaganako bwe butyo, nga ggwe buli kaseera poliisi w'etakwata, aba LDU nga bwe bakukwata, we baba tebakutte, ababbi nga bakusalako. Kugamba oli mu bulamu bwe butyo nti oba tebabbi tebakutte, ate oba otuukibwako ekizibu kyonna. Naye bannange, okwenenya kuno kwenjagala tubeere nga tuteeka mu bulamu bwaffe kugenda kubeera nga kuteeka saada wal baraka fi hayatik, ogenda kuwangala mu bulamu obulimu emikisa ninga okoze otya weenenyeza eri Allah. Kubanga tukola amazambi mafishi ayi haddi fi dunya wa huwa masum awa hiya masum, tituwali muntu yenna
mu dunia muno nga wangalira muyenga takola nsobi nga yeta ina kyanyiza Allah okunyiza Allah subhanahu wa ta'ala golinzo okubato tegedde muchawo munyezi zamu yensongorachi Nabi sallallahu alaihi wasallam yeye gayanga Allah musonywe bulikanaku emirundi egisoba mu nsanvu kati gwesawa zino Allah subhanahu wa ta'ala wegayirira omwegayiya kyenkana kitya bulikanaku Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما الله سبحانه وتعالى أتواجز كبيرا توينينيا وكوان قال موسم ونغتوينا وبتبين كيف ني الله كتوك وكتوالا هو راضي عنك نغ الله مسيم جولي وغيدا كبيرا مولا مبتليم bibonerezo kuberanga wali wegeya Allah kuberanga akusonywa muntu amanywe bogera kuberanga omuntu nga yenenya abantu asinga balowooza nti aliabbyeko abenzi abalimba kubanga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalitakola na nsobi nga huwa nga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isawazino fenna gwe tukallada gwe tugoberera yali yegeya Allah subhanahu wa ta'ala kuberanga amusonywa fi kulli yawmi aktharu min 70 marra ngemirundi gisokane mu nsambu ne mu 10 kwegeya Allah kuberanga amusonywa fa sual gwatali nabbi atakibwa akoya deno bubaka akyalota ebiroto ngemisota jikuluma akyalota ebiroto ngogwa mubinya ngabakutemye temye gwategeya Allah kuberanga akusonywa oliya yakibwanga ko bubaka esozino fe nabbi esozino yinsongarachi tuli basilamu raiye Neye gayanga Allah kuberanga musonywa. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala temulaba nti nembeera eri mu nsi si mu Uganda muka kubanga akaseera kano kwe tulimu tulimu kaseera ka muggalo. Bangi nnyo balowooza nti nno Uganda ffe abali mu muggalo naye n'ensi endala gye ziri nga ziri mu muggalo. Rwakube tetufaanagana mu ggalo gwe tulimu nti ziri ensi ziyinza okubanga ziri mu lockdown naye nga tefaanagana na ya Uganda naye lockdown eno gye mulaba nti nno baggala ebintu bingi kino kyemmanyi baseeka bajje bakyogerako naye kennyinyini okifumintiriza nankanne n'okifumintiriza baggala amasomero ne baggala ebifo ebisanyukibwamu ne baggala amaduuka ne batugaana mu kibugo okubeera nga tulina kyonna kyonna kye tukolerayo byonna ne babiggala naye kye nninza okugamba nti omulyango gw'okubeera nga twenenya eri Allah gwo gukyali muggule waliza ntugukozese okimanye nti eno furusatul azima chansi ya amaani ya nnene nene nnyo y'okubeera ng'okyali mulamu kubanga ensonga abasinga tulowooza lwaki tukyali balamu okubeera ng'okyali mulamu ebeera chansi ekyakuwereddwa Allah naye nga chansi eyo yakwegayiya ate Allah kubeera ng'akusonyiwa hadithi al-Qudus yabeeranga ng'etugamba nti ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari وانا اغفر الذنوب جميعا فاستغفروني اغفر لكم حديث توفنجي مسلم بك صلى الله عليه وسلم يتقام حديث القدس انت الله سبحانه وتعالى
tukola amazambi kumakya n'ekiro kaseera konna ne Allah subhanahu wa ta'ala yewaali wa ana aghfiru dhunuba jami'an yasonywa amazambi gonna fastaghfiruni mwegaiyo okubeeranga mwegeya Allah subhanahu wa ta'ala okubeeranga abasonywa aghfir lakum Allah ajja kubeeranga akusonywa yensonga lwaki ne Allah yatugamba mu Qur'ani n'atugamba ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim ayaje nakulembeza mu kubeeranga nsoma mu bigambo byange Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqunatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru adh-dhunuba jami'an Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim ntigamba babaddu bange alladhina asrafu ala anfusihim ngabuli zambi alikoze ngabe bakona kubwenzi jali kububi jali kubufere jali kugamba ngayenna abunyema zambi ntila la taqunatu min rahmatillah ebanga lyonna lyomalanga oli mulamu tokutulanga wesulu wakati woni Allah tulwoza nti Allah tasobola kubeeranga akusonywa Allah yasonywa omusajja yatta abantu kikumi yasoka kutta kyenda mu mwenda natuka kuwe kyenda mu mwenda nga mubuuza namuddamu oba oli awo ebyamunyiiza naye n'amugattako n'aweza abantu kikumi ne Allah yamusonywa naye nga ffenna tukimanyi min akbaru dhunubi mazambi agamu amanene katilu nafsa allati harrama allahu illa bilhaq era bwe tugenda mu saba almubiqati mazambi amanene omusanvu agazikiriza mulimu katilu nafsi kubeera ngotta omuntu omuntu gottanga yali haramu kubanga okutta kuli haramu oli yatta abantu fenda mwenda ni Allah subhanahu wa ta'ala yamusonywa kati gwani olaba Allah asonywa se muntu ase bantu kikumi mwenda gwe wali oseeko just weeraliikiira bwenzi bw'oyina weeraliikiira bufere bw'ozookola weeraliikiira mbeera eyo wootyo gy'olimu naye njagala okimanye nti Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'an Allah asonywa amazambi gonna asonywa amazambi gonna gwe manya amazambi gonna gw'okola Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukusonywa yensonga lwaki yatugamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqunatu min rahmatillah إن الله يغفر الذنوب جميعا يعني أي ذنوب أنت تعصي الله الذنب قام الذنب نغري ولي أخذيك تروز أنت الله تصور كسني كبانغا ي متخدعون في الليل والنهار وهو موجود في الليل والنهار أن تغفر لنا أي ذنوب محاديث القدس يريد ينسمي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم أنت مكولا مزامي شلونا مسانا مزامي والله تقول شلونا مسانا ني الله سبحانه وتعالى هو يغفر الذنوب جميعا أسن ومزامي قلنا بولي الزامي لوليوكو زيكو bera n'okukkiriza obuzibu bwe tulina tetulina kukkiriza ate obuzibu bwe tulina bwanne enkyamu eri Allah subhanahu wa ta'ala tulina endowooza embi eri Allah waffe tulina endowooza embi eri Allah waffe gwe n'obeerawo n'ogamba nti Allah tajja kunsonywa si kugana amazambi ate n'otakoma ku ekyo n'ogayaala n'ogayaala gwe n'olowooza nti nkyayina obulamu nti akaseera kakyali okati nze ow'emyaka 25 siya nze ow'emyaka 17 siya nkyayina obulamu olw'okubanga walabye jjajjaawo ng'afiidde ku myaka 9 gwe ng'olina 17 gwe n'olowooza nti ajali zenkana ajali yo tefaanagana na ya maama wo
ajariyo tefanagana na yatatawo yadde jajjawo yadde mukwanogo gwe manya ajariyo yanjawulo yensonga lwaki obeerawo ng'oli mulekwa n'obeerawo ng'oli namwandu n'obeerawo ng'abaana bo bafudde mwami wo afudde mikwano gyo ne bafa Allah n'akuleka mu nsi wekka ajali tezenkanankana gwe manya ajali yo tefanagana naya nagwe gwe weesiguliddeko nti ogenda kwesigulira ku gwe tuziiso ow'emyaka 9 nga yenna abadde yakaddiwa gw'ogaana okwenenya mu buvubuka bwo gw'olowooza chansi ekyaliyo chansi bannange Allah gwe manya essaawa yonna akutwala naye bannange Allah kaali kutwala nga teweegayiridde kubanga omulyango gwa tawuba muggule okutuusa ng'omwoyo gukuvuddemu albaabu tawuba mafutuh omulyango gw'okwenenyeza Allah subhanahu wataala muggule walizan tuyegayiye Allah subhanahu wataala okubeera nga atusonyiwa tawuba si ya bokka bokka nabagambye abanywa omwenge abaali benzeeko abaali bakuaa kubanga walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut faqala inni tubitu al-an suratu an-nisa abantu baluza tawba yabo kabokka abali bakoze ku mazambi ate ma'dhalika bamba gamba kaba'ibu dhunubi la tawba si yabo kabokka bakola mazambi amanene la tawba yabonna gwe abere yonogaana okwegeya Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga akusonyiwa oli mu kifo kikyamu gwe ngolowooza tawba yabo kabokka okwenenya kwobokka bokka abakola amazambi amanene akhil karim muganda wange ow'ekitiibwa njagala okimanye nti bannange buno obulamu obw'ensi buserembengerera yaani buggwerera tibukweyibaaza kubeerawo ng'olowooza nti okyaliwo mu nsi muno ogenda kubeeramu ogenda kubeerawo pakapaka la togenda kubeerawo kubanga ne betuziise leero ne gwewaziise jjo n'ogwogenda oziika enkya ne gwe bakubikidde leero tolowooza nti abadde yakoowa obulamu bw'ensi buno tolowooza muno ne gwe baziise jjo abadde yakoowa obulamu bw'ensi oba gwe bakubikidde nti yabadde yessebwesi Allah ye atwala mu baayagala naye gwe manya funanga ekyokuyiga kwagenze weebuuze Allah ono engeri gy'abaddemu kubanga Allah subhanahu wataala ensonga lwaki yatugamba mu suratul mulk n'atugamba nti huwa allazi khalaqa almauta walhaya liyabluwana ayuna ahsanu amala yani liyabluwakum ayukum ahsanu amala wali mbadde ndi mukuvuula aya nti Allah subhanahu wataala huwa allazi khalaqa almaut kimanye nti obulamu buno obw'ensi tububeeremu naye twegayiyenga nnyo Allah tusonyiwa kubanga Allah buli wetwegayiya Allah subhanahu wataala okubeera nga tumwegayiya okubeera nga atusonyiwa tagenda kutaasa nfambi wabula agenda kuteekera ne baraka mu bulamu bwo ensonga ki yatugamba mu suratu Nuh n'atugamba faqultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa yumdidukum paka aya jegwera kuno kwenenya Allah subhanahu wa ta'ala bwenenya tagenda kubeera nga akusonyiwa busonyi wabula agenda kujirawo ebiwonko mu bulamu bwo byonna ebiriwo byonna ebiwonko ebijja mu bulamu bwo kasita weegayirira ate n'obeera n'endowooza ennungi ti Allah subhanahu wataala agenda kubeera nga akusonyiwa kubanga gwe manya ate nti Allah huwa yaghufiru dhunuba jamian
tubamu ne shakka n'olowooza nti ne zambi okusinziira nti ddene Allah si waakulinsonyiwa. Bano okukkiriza nti Allah waakunsonyiwa gana amazambi gonna ge mbadde nkola. Tubamu na shakka yonna kulowooza nti ne zambi Allah tagenda kubeera ng'alinsonyiwa. N'olwekyo ogamba ekigambo astaghfirullah fi lisaani. Ogambe ekigambo astaghfirullah wa atubi ilayhi, oba astaghfirullah, tekiina kye kikujjako. Era tetuwulirangako muntu nti yafudde olw'okubanga agamba astaghfirullah. Teriyo muntu yali akutuse naafa ng'ekimusizza nti astaghfirullah, nti wadde agamba astaghfirullah nawe kugamba obulamu ne bukendera naafa, oba enjala n'emuluma naafa. Kigambo kiri kiwewufu nnyo ku lulimiro, naye toyagala kubeera ng'okiyisaako. Naye weebuuze ku lulimiro okwo oyisaako bigambo byenkana bitya? Nga kathiru minna tuvuma, tugiya, ne tugamba tutemeya, tukola buli mazambi gonna. Naye kigamba astaghfirullah tetwagala kiyisa ku nnimi zaffe. Tetusaana kutuulako wansi ne tukola tauba ne twegayiya Allah nti ayi Allah nkoze kino, ne Allah sigenda kiddamu. Maliriza n'ebigambo byange nga njagala okubeera nga mbategeeza, omuntu yenna ng'aneegeya Allah subhanahu wataala okubeera nga amusonyiwa, ayina okubeera ng'ayina nnadamu, ng'akakasa nti nno tagenda kuddamu kukola zambi eryo. Gwe wenna ali engo oyagala okukola tawuba, mu by'oyina okubeera ng'oba nabyo mu bwongo obwo, oyina okimanya nti n'ezambi lye neegayidde Allah lisonyiwa, okunsonyiwa sigenda liddamu. Kubanga ekyo kye kimu ku kigenda okukusonyiyisa. Ne wonaakaaba amaziga no Allah sonyiwa sigenda kuddamu, naye ng'okimanyi baada huna ng'omaze okwegayira ogenda kuddayo. Kubanga basinga tulowooza nti kaneegeya Allah nzeni nja kuddayo, nkole zambi nja kuddala. Ne Allah subhanahu wataala gwejjukiramu, la yanzuru fi suwarikum wala fi ajisamikum wala fi kalamikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amal. Allah subhanahu wataala tatunya mu bigambo byogera nti oyogedde bigambo nti ono musajja ng'anyirira ono musa. Allah huwa yanzuru fi lqulub, kukiri ku mutima, kukiri ku mutima munda. Ate Allah teyeetaagisa password kulaba kiri ku mutima gola. Teyeetaagisa gwe kusooka kumugamba kiki gwe ky'olowooza kukola ng'omalirizaawo, ye akimanyi. Kubanga huwa alimu lghaibi washahada, huwa alimu lghaibi, amanyi byonna ebyekwese. Ebyekwese si biri mu ttaka, si biri mu ggulu, wabula n'ebiri mu mutima gwo. Gwano ku nsi osobola okukweka abantu byonna by'obadde ogenda okukola oba by'okola era ne batabitegeera, naye gwe manya Allah huwa ya'lamu, amanyi. Era mu mannya ga Allah mulimu nti nno ye mumanyi, amanyi. Mugamba nti mumanyi si nti nti amanyiko bino byokka byokka gwe byomanyi, amanyi ne by'otamanyi. Kubanga amanyi n'eddira ogenda okufa, n'eddira engenda okufa, n'eddira ogenda okugaggawala, n'eddira ogenda okutuukibwako kyonna. Bino byonna byonna ebijja bituukawo ye Allah byonna yabitegeka. N'ategeka nti nno mwezi gujja kuba gwa Juni mu Uganda bagenda bateeka mu lockdown ya nnaku 42. Ebinaddakawo byonna era abimanyi. Kati gwe omukkiriza gwe olina kuba nakukkiriza nakwegayira Allah nakumusaba. N'olwekyo ampuliriza kuno ku mukutu gwa Tauba Dawa Uganda,
njagala nkutegeeze nti akaseera kokyayina mu buno obulamu bw'ensike katono, kubanga olunaku lw'ejjo lwayise n'olwaleero lugenda yita n'olwenkya luyite, naye yawu min ayyaamu ogenda kuba tokyaliwo ng'olimbu yagenzi kunta. Naye weebuuze owa Allah ogenze naki? Omanyi bagamba nnyo nti no yaahe mututiisa okufa, tumutiisa okufa, mwagala nnyo ebyokubeera nga babagamba nange mujjana, waliyo abakazi banyirira, mujjana waliyo emmere, waliyo ki, bulamu bulungi. Wabula na buno obulamu tulina obumanyaako nti buli obulamu bwonna bwe bakusuubiza nti bulungi bwakkolerera. Yensonga lwaki omuntu yenna ng'anaakola embaga nga ya bbeeyi tatuula butuuzi, ayina gikolerera. Yensonga lwaki omuntu ng'anaayagala ossula mu nnyumba ey'ebbeeyi teyeebaka bwebasi, ayina obbikolerera. Gwe mbulya ekintu kimu oba omuntu ekintu ky'alinza otutuukako nga takikoleredde, niwaba mukyala nga mulongoofu omuntu asooka mumukolerera, n'oba mukyala oba buli kimu kyakukolerera. Nti omuntu anaayagala ovuga emmotoka agikolerera, n'amanya n'ebbeeyi y'emmotoka eyo, n'amanya nti njagala vuga mmotoka ya kawunda eyo, nti ndabye seeka gundi avuga emmotoka ya kawundo seeka akiramu naye nange njeetaaga. Naye bakolerera bikolerere, n'okera wansi n'okikolerera. Tindabye seeka Ismail sajja mulaba buli kaseera tava ku nnyonyi, bakoya bikolerere. Nti omuntu akeera ku makya n'akola n'ayiya amagezi gati agabeera nga gatuuka ku ekyo ekintu, Allah n'amuteerawo obufulumyo n'abeera ng'akituukako. Kati byonna bye twagala nti twagala Allah atusonyiwe, naye Allah tagenda kukusonyiwa nga tomaze kubeera nga weegayiya kubeera ng'akusonyiwa. Allah tagenda kukusonyiwa okuggyako ng'osoose ne weddako ku mazambi g'okola. Gamba mukwano gwo, ogambe mukyala wo, ogambe balo, omwami wo, ogambe n'abaana bo, obagambe nti bannange mwenenye, kubanga essaawa yonna mugenda kusisinkana Allah wammwe. Gamba omuntu wo gw'oyagala ennyo omugambe muwasiya z'olinza omubuulirira, gwe mugambe nti essaawa yonna ogenda kusisinkana Allah wo. Wanaabeera ng'ayina amagezi agafumiintiriza tagenda kuddamu kukola zambi lyonna, naye wanaabeera nga tagayina era ojja mulaba nga asigadde nga waali ng'awoza buwoza nti nno ffenna tujja kufa, era tujja kufa. Naam, but ogenze naki? Twegayiye chance eno gye tulina yakubanga tukyassa, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu tawbata al-'abd, Allah kiza tawba y'omwana damu. Tolaba nti nno njogera nti nno bannange twenenye twenenye, naye ebbanga ly'omalanga omaze otuuka mu kaseera kali ng'okuba omukono si kyakyala, tokyasobola na kwogera nti ebyapa biririddawa, nti kaadi y'emmotoka eririddawa, akakaseera Allah takkirizawo tawba. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yughayyir, Allah kiza tawba y'omwana adamu ebbanga ly'amalanga tannabaako kiyitira. Nkakasa bulungi ampulirize essaawa zino olinza okuba tonnabaako kiyitira, ne mukwano gwo ng'okyasobola omubbirako omugambe nti weenenye, omugambe nti olina amazambi g'okola. Kubanga basinga tumanyi mikwano gyaffe amazambi ge bakola, obeera ne mukwano gwo nga mwenzi ne wallahi nga munyumya museka, naye nga tomugambako nti wallahi muganda wange obulamu bw'olimu si bulungi, weenenye. N'obeera ne mukwano gwo ng'okimanyi ono mufere, naye wabula gwe nga weebaza bwebaza, mani leeta ennago, mani leeta, mani weemukube ku mutwe, naye nga tosobola mugambako nti weenenye. N'obeera ne mukwano gwo ng'okimanyi ono mulimba, naye nga tosobola mugambako nti weenenye.
naye abange wattaku yawman turja'una fihi ila Allah, wattaku yawman tolunaku logendo okuddizibwa mu maaso ga Allah, hufat tolunaku logendo okubeera ngo oddizibwa mu maaso ga Allah, maadhalika ngoli mu maaso ga Allah ku yawmul qiyama hufatan urratan ghurran. Bino tusiba wallahi nga tuyibagamba mu nnaku ey'ekitalo, ggwe n'obiyita ng'ebyokwejalabya, nti essawa zino omuntu asobola okumanya nti kwenenya n'alowooza nti akyayina chansi, but tetuyina chansi, tetuyina budde. Time is not on our side, time is not on our side. Ggwe n'oyimiriza essaawa yo nti nyina essaawa yange yiino ya ku mukono, n'ogikwata n'ogisiba neeba nga tekyatambula, tebakulimba nti ne ajali yo tetambula. Kalla, tebakulimba nti ajali yo tetambula, nti sawa zine sawa yange badde etambula, kangisibemu eddaki, kangisibemu essaawa ng'emu. La, era buli muntu ayina essimu ng'ayina essimu ye, wabanga essaawa y'enfu afuwa okulaba nga agitereeza, n'abuuza munne nti sawa mmeka ku ssimu yaawo, n'amugamba nti sawa ziri weeziti, n'eddakiika weeziti n'agitereeza. Obudde tebuli ku saidi yaffe, tebuli ku saidi yo. Abantu be tuziika gwe tulowooza muno babadde tebalina bye bakola mu nsi, nti nga babadde awo tebalina bye bakola, Allah abasanze tebalina bye bakola, Allah abasanga nga babadde ne bye bakola. Gendako mu malwaliro, gendako mu mochale, olabe ku bafu abali eyo nga tebaliiko n'abantu baabwe naye nga baafa. Gendako mu mochale, wallahi gendako mu mochale, gwe funa eddwaliro lyonna ddene lyomanyi nti gendako mulago, genda kuba ekibuli, okolemuko ka trip, obuuze ku basawo njagala gendako mu mochale. Wallahi abantu bali eyo baafa, tebaliiko n'abantu baabwe, abamu baliko n'abantu baabwe naye nga bafu. Gwe Allah akyakuwadde chance ey'obulamu togikozesa, wabula owoza buwoza nti siina budde, siina budde. Toyina budde kubya Allah neemanya, ogenda bireka bino byonna eby'oku nsi. Sibagaana kukola, wabula mbagamba kwetegeka, nti essaawa zino obulamu bw'olimu bwonna obulungi wasoose kubwetegekera, wasooka kubeera ng'obwetegekera. Batuwuya ku basajja abagagira kuwulira nti Haamu, naye nga watudde wansi n'owuliza ku sitole ya Haamu, oba omugagga yenna kale ggwe yenna yenna ggwe gw'omanyi, ajja kubuulira nti nava dda nga neetegeka, nti natandika omulimu guno eno myaka ng'abiri emabega. Bintu byonna byonna tulina byetegekera. Ekirungi kyonna kyoba kunyumizanga, bakikunyumizanga ogenda kifuna mu bulamu ng'omaze kufa, gwe manya togenda kituukako nga tobadde tokyetegekedde mu bulamu buno. Akhil Karim, wallahi weetegeke, byonna bikole. Naye nze bwe ntuula wansi ne ndowooza ku mikwano gyange gye nziziika, kimpa okutebenkera ne mmanya nti nange essaawa yonna ŋŋenda. Nina mukwano gwange gwe baabise wiiki ewedde saasobodde na kumuziika, kwadde babadde nga bamuziika wala. Naye musajja yabadde mugagga ng'ayina ssente, ng'ayina abakyala abadde basatu. Naye wallahi Allah yamututte mu nfe yabadde ey'ekibwatukira, nti yabadde mu makaage bino ebyalooko down, nti yeebase bwagenze okucya ku makya mukyala we gwali naye mu nnyumba ng'amuze okukusanga tazuukuka. Bamuziise, niye yabadde ne ssente, yabadde musuubuzi wa mu kibuga omwo. Allah yamututte. Naye ng'essaawa zino golowooza omuntu wati yabadde mu buno obulamu bw'ensinga yabukoowa. Fakiru jayidan, lowooza nnyo
okimanye nti woba teweenenyezza ku mazambi g'oyina, wallahi Allah tagenda kukusonyiwa. Allah tagenda kukusonyiwa. Ate tulekera okukola amazambi nga tukimanyi nti mazambi. Va ku zambi ng'okimanyi nti zambi. Tuve ku dhunubul khalawat. Va ku zambi ng'okimanyi zambi. Okimanyi nti wallahi Allah sawa zina akulesewa, akulese odigido, okolechi naye ogenda kufa. Kubanga siramu bangi tulibanyibwa mwenge. Siramu bangi tuzanya zara. Basiramu bangi tulibalogo. Nina haji wallahi gubanyumiza akawunga. Haji musajja wa manyo nga atwa n'abantu Saudi. Ninga haji mulogo. Nge sawa zino yalemeseza offices ezabalamazi nyingi nnyo. Nga buli ajja mu mulimu ogwo amuloga bulozi. Neka tuwebuze. Ibada. Jaliko jazanyiramu. Buli ajja mu mulimu ogwo ogwa hijja nga amuloga. Tuli balogo. Tuli bakubi ba bitabo. Tukola amazambi gonna ne wallahi tetukola tauba. Nga tuloze bantu baffe. Nologa baganda bo, mikwano gyo, abantu bonna n'abaana bo n'obaloga. Naye bannange akhil karim, woba teweegayidde Allah kubeera nga akusonyiwa era Allah tagenda kukusonyiwa. Kubanga singa tulowooza nti bino byonna byonna bye tukola nti bikoma ku nsi. Kalla, teri ky'okola nga kikoma ku nsi kuno. Byonna by'okola abantu manya ogenda bisasulira. Ogenda bisasulira akhi. Wotabisasulira kuno ku nsi wa Allah gye olunaku gye luli. Yaumul qiyama, olunaku yaumul qiyama bwe balwogerako terukujjira nti nno nga olunaku lwa bulijjo. Yaumul qiyama olunaku luzibu nnyo terumanyi nnaku zonna. Tolaba nti olunaku lw'okuba ng'otudde waka nga tolina byakukola nga tolina na kyakulya. Abaana barwadde ne bakubikira nti gundi afudde ne bakubikira abantu bonga basatu mu lunaku lwe lumu nga bafudde. Olunaku si luzibu. Naye olunaku lw'ogenda okuyimirira mu maaso ga Allah subhanahu wataala huffatan urratan ghurra ng'olinga nga wazaalibwa ng'oli bukunya. La ilaha illallah. Nga madhalika tolina mutayirire ng'otambuza bigere. Lunaku olwo lufumiitirize. Bwe maaso ga Allah n'olubuto olwongaokumba naye nga oli tolina nakyoyina. Ani gwe baali bagambyeko nti muno obulamu bw'ensi eri omuntu gwe baziika mu ssanda nga mulimu nga kuliko n'ensawo. Nti ng'alina by'agenda okugenda na bino ebitululunkanya ebituleetera okukola amazambi ag'okumukumu. Nga tukwanye baka abasajja. Nga tuwabizza bantu bangi naye tauba wallahi tetugikola. Naye bali linsaanu ala nafsihi basiira. Akhi lkarimu weemanyi. Bali linsaanu ala nafsihi basiira. Neemanyi weemanyi. Amazambi gonna ge wali okoze chansi gy'okyayina ya kutuula wansi ne weegayya Allah okusonyiwa. Manya wegiba myaka nga weguba mwaka nga gwabadde mulamba. Essaawa zino tegukyawera. Bamuzaata wallahi baabadde mu bulamu obw'ensi nga bantu tetumusuubira nti osoba n'omusooka mu kubanga. Ne wallahi saawa zino omusajja ow'amaanyi yatugendako. Yali musajja w'amaanyi ng'ali herefe ng'anyirira. Nga sente ng'aziina. Mwalaba waneno we yafa. Bintu bimeka bye bajjayo nti yabadde n'ebyapa w'ebiti ng'alina sente. Yalina ebyapa kamala nga bakaaniya ebyobugagga ebiki byonna byonna naye nga tasobola na kuvaayo kugamba nti nno bannange ennyumba yange mugireke. Abange akaseera ke tuyina kakutuula. Akaseera k'oyina si ke tuyina ggwe. Omanyi oluusi bye twogera abantu abasinga. We twogera bannange mwenenye. Omuntu asinga bakitwalira ku bannaabwe. Weenenye ggwe andaba. Omanyi nti akaseera tekakyaliwo. Akaseera tekaliiwo. Wallahi tekaliiwo. Emyaka gifa. Ampuliriza gwe wenna ali eyo.
wota tule wansi no kaba uramazambi goina no gavako gwe vaku wenzi vaku shiri kugokola ove kubulimba bolimu ove kufere boliko namazambi gonna golimu gonna gobuyayi gojja kulaba anti nembere jja terera kubanga abantu osinga kati bino byetwogera omuntu abyabedda bulamu after death byebiki ebyo life after death byebiki tunyumya kulya sente golweza life after death abakyakazi nabo bafa abakyakazi bafa ne buli omu Allah mutwala naye tauba kintu kikulu bwogera ku kigambo kwenenya tolowooza ku zambi lye wakoze jjo lowooza ku mazambi g'obadde okola okuva edda kubanga basinga amazambi tetwagatatandika kati omuntu akunywiza nagamba nze natandika obwenzi ndowooza nalina emyaka 12 ngaessaawa zino nalina emyaka 9 tolowooza ku mukyala gwewabaddeko jjo lowooza ku gwe watandikirako oba omwami gwe watandikirako أقول ما تسمعون سأل الله سبحانه وتعالى بلنغا تسنوا سيديا كوان فيا بغامبو بيانغ كوان جينا وغلومي بونجي إلي بغاندا بفبان جينيو الله باتو تي نغبول يا بامبا بدتي بني تيجيكا سأل الله سبحانه وتعالى بلنغا تسنوا مزان بيغا ففنا نسأل الله سبحانه وتعالى بلنغا تجيراو هبزو بيو نبيو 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 توليمو Nesu Allah subhanahu wa ta'ala belenga sonyo bakadde baffe ya mikwano jaffe abatu genzeko. Nesu Allah subhanahu wa ta'ala belenga telezera ulamu baffe. Nesu Allah subhanahu wa ta'ala belenga tujamu mugaro gunena tuze mbulamu no obwabuli jo abantu baddeyo bakole. Nesu Allah subhanahu wa ta'ala buli ataina kyakulya nsaba Allah abelenga amutegekere empenda ez'okubeera ng'afunamu ekyokulya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته